kati zikyawera sabbiti bbiri okukkiriza mmotoka z'olukale okuddamu okukola. Gavumenti egamba nti masiki ezasuubizibwa tezinnaba kuggwa. Bwe yali ayogerako eri eggwanga gye buvuddeko, omukulembeze w'eggwanga yakinogaanyanga okukkiriza entambula ey'olukale bwe kijja okwesigamizibwa ku bannayuganda okubanga bambala masiki era n'awera nga gavumenti bw'egenda okuzigabira obwereere. Kyokka kati gavumenti erabika nga esobeddwa kubanga masiki eziri eyo mu bukadde 33 tezinnaggwa. Mu process ya gavumenti si byangu nti ojja kusituka okubeera essimu ogambe leeta wano no tulina okugendera mu processes ezeetagisa okukolebwa naye nga tulowooza nti mu weeks bbiri tuyinza okuba nga tutandise okufuna masks. Engeri gye kiri nti okwambala masiki kyatteeka, gavumenti ekyetaaga ebbanga okufuna masiki zino ezirina okugabirwa abantu abali eyo mu bukadde 33 n'omusobyo. Kino kireetawo okubuusabuusa obanga entambula y'olukale eneddamu nga nnya omwezi ogujja. Kasita abantu aba bulijjo bakijjumbira ne bagula masiki zaabwe nga bw'aba asobola okutambula n'agenda mpa. Kasita condition ebeera nti bwe mba ngenda kukozesa takisi yange, omuntu yenna n'atambula mu takisi yange ayambale masiki. Kati oli n'agezaako n'anoonya engeri balinawo masiki zino sinzibu nnyo. N'omuntu asobola okuzeekolera n'emikono gye n'empiso n'atunga masiki eno. Cabinet egenda kutuula ekiteeseeko, bajja kukomawo batuwe ku magezi engeri gye tunaakikolamu. Weewaawo mu bibuga abantu abamu basobola masiki zino, waliwo okutya nti mu byalo kino kiyinza okubazibuwalira wadde nga balina okufuluma mu mayumba okugenda mu bantu abangi. Nadde ndowooza nti katugambe omuntu ali mu kyalo ali mu maka ge agenda ku nnimiro, mukyala mukadde ali mu kayumba ke, oyo ne bw'agenda mu nnimiro talina endangering population gyakola ki? So tekimanyiddwa obanga ne mu bbanga ery'omwezi ogumu gavumenti eneeba esobola okugabira bannayuganda abeetaaga masiki mu ggwanga lyonna.